Omuzannyo gwa cricket mu nsi yonna kyalonda Uganda okukyaza empaka eza ICC Challenge League Division B era ekibiina ekiddukanya omuzannyo guno wano mu ggwanga ekya Uganda Cricket Association kitaddewo okuva nga 14 okutuuka nga 28 omwezi ogujja empaka zino okuzannyibwa. Amawanga Mukaaga okuva mu nsi yonna ge gagenda okwetaba mu mpaka zino era kuliko Uganda, Italy, Kenya, Hong Kong, Bermuda ne Jersey. Empaka zino zitongozeddwa olunaku olwaleero era Minisita omubeezi ow'ebyemizannyo mu gavumenti ya wakati Honorable Hamson Obua yabadde omugenyi omukulu. That's the victory for the cricket queens from Kigali where they became... Ono agamba Uganda okukyaza empaka zino kigenda kuyambako mu kujitunda eri ensi yonna. When you move out of the country, people are asking you about individuals within the Ugandan sporting subsector. They are asking you about teams because they have demonstrated the fact that Uganda is talented, Uganda has talent, and Uganda is capable of participating and competing at whatever level. Ate Martin Ondeke ononga yakulira emirimu mu kibiina ekya Uganda Cricket Association ya gamba timu yeggwanga yatandika dde okwetegekera empaka zino nga bagiinamu essuubi lingi nti egenda kuwangula empaka zino. Tournament egenda kubeera competitive nnyo, wadde Uganda yekulembedde ekibinja. Buli omu ajja wano akimanyi nti no alina okuvaawo ng'afunye position ennungi kubanga tunayo third leg egenda okubeera mu Jersey mu August. So tu expecting a cricket omulungi kuva team zonna naye ate tu expecting okubeera n'aba bagezi bangi. Emizannyo gyonna egy'empaka zino gigenda kutegekebwa ku bisawe bibiri okuli ekya Lugogo Cricket Oval n'ekya Ssettendekero owa Kyambogo. Olw'ensonga eyakadde kankome wano olunaku olwaleero kambazeeyo eri Stella Nandawula. Nze Beka.